wano mu holiday nakubuulidde nti twayagalanga nnyo okufuluma taata ne bwe yagula water tank nga twagalera otugende ku luzzi eri akaana ke wayombye nakojjo ebitaawedde ng'oyagala otandike okasange ate ku luno olina gurupu endala kati ojja kubongerako kuba alina ekigambo kye yagambye maama wagira okwambala gomesa eya bbulu ekyo ne kikuluma tewakimaliriza noga nti kamala okutwalayo amazzi enkyawo we naatandika ezaabika emipiira omanyiza okulwana kwange okusinga kwa nalwaniranga mu bigambo era nga baganda bange namuto wange Joanita ye yamanyanga nnyo okukuba empi naye nze nga muyizi omugamba ekigambo ne kimuwunza nnyo ng'ovuma oli muvumi mulungi namukalirangamu nabavumangawo ye kye yakolanga n'alyoka mpacula empinga 2-3 n'engweri naye ng'ekigambo kyo kimulumye saalina nnyo maanyi gakulwana siri mulwanyi nnyo naye ng'omumwangu kozesa bulungi omumwangu manyi bagukozesa kale mu holiday bwetutyo ntumalanga holiday yaffe ne bazadde bange twalinanga faamu era ojjukira kitange yali tannafa yagamba President Museveni nti wali ente zange njagala onsasule ente zange taata n'awandika n'ebbaluwa mpanvu naye ndoza ye musajja eyafanga akukuluma kubanga ente ze zaaliibwa yunivasite ogisomedde yunivasite ngisomedde nasooka Kyambogo National Teachers College ne nzigyawo my diploma ogenza okusoma busomesa nasoma busomesa natural ate ne maama wange yali musomesa taata wange nagambye yali principal private secretary wa Katikkiro era mama wange n'abeera omusomesa kakati Kyambogo ne nfunira diploma in education ne mmala ne ngenda mu bed bachelor of education Makerere ne maliriza awo ne ngenda ku masters in education kati wano jojo lyabalamu ne nkola PhD yange ngikoledde n'akabanga akawera ne nsoma PhD era nga nsoma mu education doctorate of philosophy mu education management ne policy planning maze esikisaawo oli muwalanyirira oli wakabi olina eriiso ali mukazi mulungi era banange okukula kuno obula kutema mulanga maama nkadiira era bw'otunuulira ekifaananyi n'ogenda ng'obitunuulira n'olyoka otunuulira evolution bwe yatakinga place kubanga waliwo lwe nagenda e South Africa ne batukuba ebifaananyi nga olaba twava mu nkobe ne tugenda nga tugira ne tufuuka omuntu ate wano olaba ng'oddayo mu nkobe gy'ogenda okola ki okula n'ogamba bannange omuntu aliddayo ddi n'abeeranga bwe yali abakazi temwogera myaka naye ebituufu gy'olina emeka nimwatano era awo temusuka waawo sayalimaedda tugumye ekyo twakigumira dda naddala bw'obanga okuze tewestressinze tolina bw'okyogera kwegamba abantu abatya okwogera emyaka ye muntu nga ne bw'omutunuulirako bw'ati ensanvu gimukola ki gimulabika naye wano abantu ob'enkalejinga noga nti mu myaka gino you can still look good osobola okusigala nga okyatunuulikikako sigambye nti ng'oli muto naye ng'okola ki oli mukaddaanyirira abantu twagala nnyo bakaddewe nga banyirira liiso lyange nga ntunula bwenti olinagamba eriiso lya tusaala atunula ogamba nti agenda kuyitamu eriiso lyange lyali awo lyakimbejja ng'era oli buli kaseera oli bwakutunulaga nti naye bannaye eriiso bannange linkuba bano crisivanze bandi switi yankuba muwase nga ye stage eyo gye ndimu kubakubaganya bonna obadaaza nakubaganya nnyo abalenzi infact na waliwo n'omu eyali ayagala n'okwetta sijja kumwogera linnya kubanga kati andaba kubukedde tv omutumidde mutumidde yafuna dda omulala ekirungi ng'ekimwesa ky'omuloze namukyawa n'ofuna omulala nga aŋŋamba kumpasa naye nga namutunuuliramu namukuba mu tooki nga ndoza katonda sigwe yali ampadde sijja kwogera bingi bisingaawo ate ebiseera ebyo nga njagala nnyo okugenda abroad kubanga nali maze okuva ku mbaga ya brother wange yawasa omuwala wa profesa solomerule omuwala wa omugenzi profesa lule kati neŋŋenda e London nenyumirwa nnyo nengamba nendaba obulamu bwa firimu nenga nti ate kati ekinziza kuno kikati kanzize nsibeko ebyange nkole ekinzireyo kati oli bwe yajja n'ezzolongoto we andeetera gugundiagwebigaokufumbirwa nendaba nga tkyalirevo nga tezikyaliwa takyali revo zange nengamba kanneetegeke ngende era mu prosesi eyo
netegeka ngenda bana bantegekedde deri abana iranda ni bali bamaze baninze che bali bali eyo kakati munnange nange bana isali tebyali byakwana manyi walwe ebiseera nga katonda era botako sabudde bwobo emyaka ejo from the age of when you are at your best emyaka jo singo kubeerera mu ejendo za chifa ku miaka anga 18 19 22 23 45 muka katonda ina miaka 10 ja kuwa na mitalanga jijo atebo otajikozesa mutogenda jifuna kubanga atebo okula odayo no yagalo deyo jikwate miaka ejo naweze je miaka jange 10 najikozesa buli kimu kye nayagala nakyekoleramu kati soko linde ko ina wotubukide wano na agenda okwetta umaze kupakinga ebintu byo ogenda bya na bikulize landa ni haleta ebitategerekeka ntunula ne ngamba na ika kati ono levo zino nazi ngenda kakati tata wange nagamba nti ne mugamba tata nzira yo kusoma of course nali nzira yo kusoma ne inga jenje okubeerera dalansa zeewo kubanga nga ndaba nalozaako nenda banengamba kati eri jensobola kati zino levu kati nga buli muntu mulaba mulevezo na ye mbandi awo omugenzi my husband Francis Muwonge na ye najja safisinga mu kiseera ekyo teyankuba mwatu ate teyan ate na mutunulya nenga ati atono sinaji ate ngono muganda nnyo ngava Masaka eri Kiwangala misana nze manya nkulidde wano nze ndi site boni fe tuli ba wano owe Masaka be yali msajja nga ali develop ali very developmental ali lesomero amangu ago litanga Roseberry zirese Muwonge mwami Muwonge ofunye sugar daddy olu ono Muwonge yali tayali ya sugar daddy ko yali ansinza kene aka 10 jokka yidi kana bira 10 jibami kakati mwami Muwonge naline somero mwe nali nsomesa chitante olomaze university wa kingira wo kusomesa na maze university wasoka my first diploma chitante mami Muwonge nga nsomesa chitante wokana imanya anti ebye byatandika dda atenze nali mukazi mukozi nintandika okugenda masomero amalala ngene nga nkola chi kuba ebye kati olwo ebye maranda byo bivuddeko ne sente za veranda ngira ngenda zigenda nga nzikuba mu ngenda mazo nali nzikubidde mu byeye ebyo bwegakyo nabadde nkyerabidde okukyogera konti sente nazijjawa mu byeye ebyo naye kati mu kyeye kyasembayo nga mazo okudda ogwokubiri mazo okugenda e London nkomyewo ogwokubiri mwenasanga essomero erya mwami Muwonge nga baliyita Roseberry no Roseberry secondary school nensaba liri ku Nasa Road kati twali tuma kali twali tulitumi modern SS ene kati tulinamu adult kubanga tuteka mba adults tusomesa bano ba adults bemugoba mu parliament abatasomi abagire bitabo bitawera era tulina ine member of parliament musijja mwogera gwe twakamaliriza ate naafuna ne tusanyuka nyera mwana wafa wa yaitira ne nyingira ne mugamba nali no nyamba de kuolo nali nyamba dolgero lunji nyora brown coffee brown ntadde ko bellet Bellet ngenda kusaba mulimu. Bellet ene iyo ku mtu eno bwenti. Ntaddeko mbise amaso. Nentukayo. Nasoka tunulira omuwala. Ngalinga gendo kuzina kali. Nemu nyonyola bwe nakave UK. Kyeso kuloza ati ogenda kuzina kali yoki. Ya tunulira wati musajja we Masaka nasoka tula mu ntebe nasoka tunulira jano. Nayeze ngandi set. Oli mukalu muzibu ndi mukalu muzibu ne mulanja akusomesa na in fact sayogera ko Luganda wadde gwanganye nabajogera luzungu wanganye okogera hafe mune sayo manyo dogera na mitalo luzungu na yogera luzungu na so kantu nuli kwetu nangati osomesa chine mganti English language and literature English nangaba nkuwadde omulimu ho luzungu lwamukanga nanga ngamba tandike encha ngamba kisoboka nanga tandike encha ne timetable jankanji kuwe Ebyo musala temubyogeddeko. Saayogera musala. Nali kwegamba engeri gye nalinga nkola wangi nga saagala nnyo okweraga nti zebyo ssente mbitunuulira nnyo. Ne ntandika okusomesa abaana ne nyingiranga mu kiraasi ne bantuma n'erinnya nti Lubalala. Wangi? Nali ntuma erinnya nsomesa abaana bange. Miss Lubalala. Era manyi nti abamu banda ba wano bakimanyi. Nga gwe Miss Lubalala. Ng'ekikutumisa Lubalala kye ki?
Bulugwe na inanga kukwalinga kenkofira yako nga ina belt je nagula. Na ati nalima nye mazeo okwe designing ile ye UK ye London. Ngeno, ngalevo nze jemu eza wano. Katimuna ange, mwentoka sera na abuza, omwami Muwonge na abuza. Na yes, ono msome sumpia. Tayogera kubya musala. Kati nze nakola nti anga nzija buzine nyambuka mchibina tunulia time tabu yange ne nyambuka mchibina ne nsomesa ne mvai. Nsomesa luzungu. Olwera nda ne luyuna lwo yongede mu accent ya bazungu. Yali nungi nyo. Vako bino bino bitukuze. Nalo luzungu lwali lulongo. Wali muzibu nyo. Nga sagala nyo nakogera luganda lonta wange. Na yenga ate. Wepa nkolwo. Wepa nkanti navuddeyo. Kakati nagamba omusomesa mpiono ngatasaba musala. Nagamba natuma omusomesa omusala. Sara nkulaba olwo naawe otegwa obumasu. Kubanga ekyakugana okusaba omusala. Munnange nga nkyewuliramu. Asisaba musala situukayo wa headmaster Muwonge okusaba musala. Ekirowoozo kino kigamba nti tekinaba kujja. Mayi nti sente zijja kujja nga nkimanyi bangamba asasula bulungi. Kati obuseera bwe kyatuuka n'angamba nti naye nyabo nkwetaagako mu office ne nzija. N'angamba nti naye nga tonasaba musaala. Konze nti ssebo simanyize musasula n'agamba nti kati gwe sijja kusasula nga musaala. Buli lw'onooyagala nga ssente ng'ojja. Akwana. Nankuwa. Bwe yatandika bw'atyo. Yakozesa diplomasi. Kiki ekyasooka okujjira? Omuntu omu n'angamba ha. Oyo musajja ono musobola oyo. Kogwe nti kyenjagala ekyo. Tojja musobola akwana ajja kukwana. Konze nti ha nganze ngenda bannange ngenda wano nkolawo omwaka gumu oba myezi ena ngenda wano si waffe bannaye si waffe. Nasirika ne ngamba kakati ekisaala kyatuuka nagendanga okuserengeta ng'amanyi nti nkuba ebyeyo. Nagendanga okuserengeta okuva waggulu ng'eriyo special eninze. Entwala gye ngenda okubira ekyeya walala. Ajintereddewo anteze emmotoka ate nange nentuula ninga nti andi ku kino ssente wakirowooza nti nze ssente nze nja kubeera awo nti nzigaana ezo no sijja zigaana kakiraga ekibuga emmotoka nejja ngaawo special nakola ki nentwala neŋŋenda ekittante nensomesa nenva ekittante nenninya waliwo essomero eddala lyali ngaawo ndi mu special eyo yabwerere sera kyatuuka nampita. Naye ng'ate mwattu ntyayo genda okusaba ki ssente kubanga efamire mwe nava siri mukuuzi simanyi kukuula. Saala otugambye oli oyagala kumunoga nti kino ekisajja kankiraga ekibuga. Nanti kakati awo eky'emmotoka nga emmotoka maze okujja ate nga nange bambi mu butuufu kwekazaakaza nga sisobola kugenda mu masomero asatu mu takisi nemmalake za bulijjo. Ate bw'oyo abadde mu lukondo. Naye ate nga waliwo n'omuwala bamuyitanga sekretari we yali ddina yafa. Nagenda nangamba gwe Sara. Emmotoka wali agikuwadde nga togimusabye kuba natuukanga ne mugamba bannange kino ekyami kimpadde emmotoka eri wala kodina nangamba naye oba oli togimusabye gwoba emmotoka agikuwadde gugenda linnye ebirala byanaakugamba ng'ogaana ate ogenda waga kakati natuuka ekiseera nambooza olyawo ekyemisana. I only eat dinner, I don't eat lunch. Nagamba okay naye nantunuulira n'alabanga eze lunch teziri. N'agenda waliwo restaurant awo yalinga kunkuluma kubanga n'essomero liri ku nasa. N'ansasulirawo emmere ya mwezi nga nsasulira embere nabaga nti bwabaze ali. Kakati nagendanga okutuuka ng'angamba nti naye wansoose n'olya ne mugamba nti nga saagala nabaga nedde ssente. Kwa saagala nga saagala kwata ku ssente zange ze nsonda ngenda bwe. Za tiketi. Nangamba nti genda naoliye nentandika okulya ate mwattu emmere n'empomera nze I don't eat lunch n'empomera netugenda bwe tutyo. Kola abo otandikidde ddala omukuula ebyaddala. Ntandisa omukuula naye nga ddina ngamba gwe tofaayo ono ye takaayana si musajja muzibu nti ajja kujja kukwata nti wuno yagize bw'onooba olabanga okuno wanaakoba omukuula n'abivaako. Bw'atyo munnange bwe nalowooza nno nti beko. Nagenda nkulaba nga atandika ogenda mu famire yange mu people who matter. Waliwo brother wange cousin brother wange bamwita Paulo. Musajja mukatuliki nyaali awo Paulo Walugembe n'amutuukirira n'amugamba naye nze mwami Muwonge nkuze. Simanyi sister wo kyalowooza Sara naye nandyagadde okumuwasa Paulo.
Kozi wali ogenda? Nali ngenda. Olowe kunguludde we myaka emyezi emeka? Era myezi sejali mingi kubanga bwana nali najja netegekere emyezi musanvu joka okumaliza okufuna mu tiketi no genda. Nagambye nti we nafunira oli gwe natunulira nga ndaba biwera tono naye ayingirawo. Nga Muganda nengamba ono yajira muki bayita gina emidumu gye baleetanga yajagoba midumu yajja nenga musajja yasomera kitovu ate nga ye musajja eyakole ssente ze genuinely sandi agadde kukiyita kukuula ye yatandika okunkuula nga nteerawo eyo bribe oba bakiyita kiki nga nteerawo ebintu ebisikiriza